Muli nyala pa tiri ne dia mwana ne dia mu mutu kirivu amina bane mwasuze mutano mbala musako nyo muli nyala mukama fezu kristu anango mukama abukesezza atutusizza ku sunday ne mbereberye mu budde obwe kisibo obudde obwa kalema anango mukama hadizibwe tendo ne kitibwa olwale nakuzo omwezi ziyabiri mukaga omwezi guno gwennyini ogwa mukutula nsanja guite February omwaka 2023 katonda tumwebaza oyo atutuusizza ku lunaku luno sunday eno esooka mu budde obwakalema bannange ettendo n'ekitiibwa bimuddire awo nno ayogerako gye tuli mu kigambo kye ekyolwaleero ekyetoolola ku kigambo ky'okukemebwa bannange twatandise obudde obw'ekisiibo twagala okusaba omukama atuyambe emiteeru gyonna nga mwe mulina ebikemo bannange tubibuuke mu linnya erya mukama waffe Yesu Kristu. Katonda nno atuwadde ekigambo kye ng'essomo erisooka livudde mu kitabo ky'amasooka omutwe ogw'okubiri olunyiriri olw'omusanvu okutuuka ku lw'omwenda atera n'omutwe ogw'okusatu olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omusanvu. Omukama Katonda yakola omuntu mu nfuufu mu ttaka nasiza mu nnyindo ye omukka ogw'obulamu omuntu n'alyoka afuuka ekiramu. Omukama Katonda n'asimba ennimiro mu Edeni ekiri mu buvanjuba eyo gye yassa omuntu gwe yali akoze. Omukama Katonda n'atutunusa mu ttaka buli ngeri ya muti ogusikiriza okulabako era omulungi okulya wamu n'omuti ogw'obulamu n'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi mu makkati g'ennimiro. Omusota gwali mukalabakalaba okusinga ebisolo by'omuttale byonna omukama Katonda bye yali akoze. Ne gubuuza omukazi nti Katonda yagambira ddala nti tolilyanga ku muti na gumu mu nnimiro? Omukazi n'addamu omusota nti tuyinza okulya ku kibala ky'emiti mu nnimiro naye ku kibala eky'omuti mu makkati g'ennimiro Katonda yagamba nti temukiryangako yadde okukikwatako ekibonerezo kya kufa. Omusota ne gulyoka kugamba omukazi nti nedda temulifa. Katonda amanyidde ddala nti ku lunaku lwe mulikirya amaaso gammwe galizibuka era mulibanga bakatonda nga mumanya obulungi n'obubi. Omukazi n'alaba ng'omuti mulungi okulya era nga gusanyusa eriiso ate nga gwali gwegombebwa olw'okumanya kwe gwandisobodde okuleeta. Bw'atyo n'atoola ekimu ku bibala byagwo n'alya ekimu n'awabba eyali naye n'akirya. Awo amaaso gaabwe bombi ne gazibuka ne bategeera nga bali bwereere ne batungatunga amakola g'emiti ne beekolera ebyokwebikkako. Ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebulye ne Zabbuli ya 50 ennyiriri olw'okusatu okutuuka ku lw'okuna olw'okutaano okutuuka ku lw'omukaaga olw'ekkumi n'ebbiri okutuuka ku lw'ekkumi n'essatu n'olw'ekkumi n'ennya okutuuka ku lw'ekkumi n'omusanvu. Ekiddibwamu kigamba tusaasire ayi Mukama kubanga tuli boonoonyi. Tusaasire ayi Mukama kubanga tuli boonoonyi. Essomo ery'okubiri omusango bwe gwagejja ennema yo n'eyitirira nnyo. Bye tusoma mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandikira ab'e Roma omutwe ogw'okutaano ennyiriri olw'ekkumi n'ebbiri okutuuka ku lw'ekkumi n'omwenda. Abooluganda ng'ekibi bwe kyayita mu muntu omu ne kiyingira mu nsi muno mu kyo ne mujjiramu ne walumbe n'abuna mu bantu bonna mwoli bonna mwe baayonoonera ekibi kyalingawo mu nsi okutuuka etteeka lwe lyajja naye ekibi nga tewali gw'okissaako anti ng'etteeka terinnabaawo so walumbe ye ng'afulumye mu nsi okuviira ddala ku Adamu okutuuka ku Musa nandibadde mu abo abatayonoona nga Adamu afaananyizibwa oli ow'okujja. Ekirabo tikiba nga musango oba abantu enkuyanja baafa olw'omusango ogw'omuntu omu enneema ya Katonda n'ekirabo ejjudde mu bangi nnyo okusinga
olw'ennema y'omuntu omu Yesu Kristu. Ng'ekibi mwomu bwe kiba, ekirabo si bwe kiba. Weewaawo ensala y'omusango yasinzira ku kibi kimu, naye enneema ebibi ne bwe biba ebingi etukuza. Oba olw'omusango ogw'omu walumbe yakajjala ng'afuluma kw'omu alabisa abafuna akeeseddeko enneema n'ekirabo n'obutuukirivu, bali kajjala mu bulamu nga bafulumye kw'omu Yesu Kristu. Kale nno ng'omusango gw'omu bwe guleetera abantu bonna omusango, bwe kityo era omu olw'okubeera omutuukirivu aleetera abantu bonna okutukuzibwa olw'obulamu, okutukuzibwa okw'obulamu, anti ng'era olw'obutawulira bw'omu bw'omuntu omu abangi bwe baafuuka aboonoonyi, bwe kityo era olw'obuwulize bw'omuntu bw'omu bangi balifuuka abatuukirivu. Ebyo Mukama yabyogera, Katonda yeebale. Evanjiri evudde Matayo 4:1-11. Mu budde buli Mwoyo n'atwala Yesu mu ddungu, Sitaani alyoka amukeme. Bwe yamala okusiiba emisana 40 n'ebiro 40, enjala n'emuluma. Omukemi n'amusemberera n'amugamba nti, oba oli mwana wa Katonda, gamba amayinja gano gafuuke emigaati. Ye n'ayanukula n'agamba nti, kyawandiikibwa nti omuntu taba mulamu na mugaati gwokka, naye agattako na buli kigambo kyonna ekifuluma mu kamwa ka Katonda. Awo Sitaani n'amutwala ku kibuga ekitukuvu n'amuteeka ku kitikiro ky'ekiggwa n'amugamba nti, oba oli mwana wa Katonda, weesuule wansi, kubanga kyawandiikibwa nti yakutegekera bamalayika be bakuwanirire mu mikono gyabwe oleme kwekoona kigere ku jjinja. Yesu n'amugamba nti, era kyawandiikibwa nti tokemanga Mukama Katonda wo. Sitaani n'amuddira ate n'amutwala ku lusozi oluwanvu ennyo n'amwoleka amawanga gonna ag'ensi n'ekitiibwa kyago, n'amugamba nti, ebyo byonna n'abikuwa bw'onoovunnama omala onsinza nze. Awo Yesu kwe kumugamba nti, vaawo Sitaani, kubanga kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo yekka gw'oweerezanga. Sitaani kwe kumuleka, bamalayika ne basembera ne bamuweereza. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Bannanga abooluganda abaagalwa, nze ngobye bumala obusonzi bwekunya era ntiredde bubya, obuwombo bwewunzika. Ekigambo ky'Omukama ekyolwaleero era nga bulijjo kiwoomu, kirungi n'ekitujjukiza okukemebwa kugenda kubaawo. Mana leero ekigambo kikwata ku kukemebwa. Okukemebwa kugenda kubaawo mu buno obuddo bw'ekisiibo bwe tulimu, era batulaze ne Yesu Kristu naye yennyini nga yakemebwa. Bannanga abooluganda abaagalwa, kano akadde ak'ekisiibo ke tulimu tugezaako kudda eri Katonda nga twetowaliza Omukama mu kumukakasa nti gunsinze aliwa bitono, mu kumukakasa nti tuli baakabi, tuli bantu aboonoonyi. Olwaleero ekigambo ky'Omukama kitujjukiza tetusukiridde, tetulinga, kubanga okukemebwa kwavira ddala mabega ffenna tugabana ku kyonoono kya bano bajjajjaffe Adamu ne Eva. Kale n'eyo ekibi gye kyasibuka, Katonda olwaleero atulaga nti olw'ekisa kye, bannanga ekibi ekyo twakivuunuka, ekibi ekisikire nga tuyita mu mwana we. Ekyo nno kye kisa kya Katonda, ge mawulire agansanyusa naawe agakusanyusa, nga tutegedde nti newankubadde twayonoona, bannanga Omukama waali ku mwana we Yesu Kristu gwe yatuwa, gwe twafunira omukisa. Kale n'abooluganda baagalwa, olwaleero ekigambo ky'Omukama kitujjukiza nti okukemebwa kugenda kubaawo. Oluganda tugeza ne weeyibala ng'omusimbu asereka, okukemebwa kugenda kubaawo. Naye abooluganda baagalwa, kirungi nnyo twewale okugenda ewa Sitaani. Sitaani tumwegobereko ddala nga semukuto bwegoba kwali bamayenje, ne bwana baatukema tubeere baamaanyi. Yesu Kristo atulaze nti ebintu bisoboka. Kale n'abooluganda baagalwa, togeza ne weefuula omugezi n'okolagana ne Sitaani. Sitaani ne tukkaanya naye bino Adamu ne Eva bye baakola,
sitani nabuza nedda dala kitofo baba gambye date muli akumutiguli nono naye nadamu ngolabye dala linga ngatesa naye tetuko atagana na sitani na kumuwa mwaganya buluganda abaka lomuganda agamba magezi amaje kubugenyi munange gakubya wakaima ku mutwe nolwekyo ffe tutegere kimu sitani tuleme kumuwa mwaganya kutula ku mitwe ja fenkabirwa okutuje kutula ku mitwe bannange bagamba jogo lyansekere amaje gabikira buddu mu mutwe gwo atera negalulire kyaggwe era mu mutwe gwo kati oluganda ojja kukitegeera omuganda kyagamba nti omulyaza manya alya gwasinzeze gatelya mulamu era otuneewaayo mikono gya sitaani kinaba kivudde mu kusalawo kwaffe kale nabo oluganda baagalwa tusala amagezi Katonda atuwadde omwaganya okutulaga nti ye waali nnyo okutuwanirira tagenda kulima lubimbi lwe kutuyamba kuva mu kibi nga ffeffe nnyini tetwevuddeemu tulina okwevaamu ne tumulaga oluyi kwe tugwa nti tuli ku luyi lwe bannange lino eddungu lye twatandise ntegeeza ekisiibo kwongera kutulaga nti twetaaga omukama Yesu Kristu yagenda mu ddungu asaka amaanyi twetaaga amaanyi buno obudde bwe tulimu obw'ekisiibo tusaka amaanyi tutandika olugendo olupya era omukama atuteekateeka tusobole okukuza kwegamba amazuukira g'omwana we mukama waffe Yesu Kristu awo nno lino eddungu lye tuyingiddemu kusaka maanyi n'olwokuba bane sitaani bannange tamala gapowa ne muddungu atulaga ajja kutukemerayo nga bwe kibadde ku Yesu n'olwekyo tulyekamanye ng'akoza n'owebbwa nti okukemebwa kugenda kubaawo naye ow'oluganda bonna obanyweredde ku mukama bwenna abanyweredde ku mukama ffenna ne tukakasa nti nno tuli ku mukama bannange tujja kubeera bankizo nnyo mu kulwanyisa omulabe biki ebigenda okutuyamba okulwanyisa omulabe kusiiba okusiiba tujjamu amaanyi ag'omwoyo ne Yesu yagafuna okwegayirira kwe batulagira kwe kusobola okulaba nti tuli bumu ne Katonda ne Yesu yakikola ng'ali wamu ne kitaawe awo tugenda okumanyira kikyayagala tukole n'okutuyisa miteeru okukola ebikolwa ebyekisa kutukakasa nti Katonda nga bw'atwagala naffe tumwagale ate tumwagalire mba naffe n'olwekyo abooluganda baagalwa omuganda agamba kiwanga kya musenguse kiva munnange we bandikiziise ate munene kigenda kigwa ku kkubo waliwo ebimbi tugenda okusalawo mu bukyamu ate ffe ffennyini tube nga twezaalidde oba twetyabidde akalimu obuwuka ooluganda tofuuka nalwanjo alya mu basenze abajja munnange ng'emmere yaabwe munnaye bajja nayo mu migugu kakati oyo aba tafuuse kasobeza ng'omugumba gab'oluzaalo abaafuukidde ddala kugamba omuntu omuzibu abaafuukidde ddala omuntu omuzibu abooluganda baagalwa Katonda ye waali okutuyamba tuleme kujjamu kasiikuuzi akakubya emmombo ze ng'ajja n'amagulu gayo gombi Katonda waali okutuwanirira naye tagenda kutuwanirira ng'ava mu bbanga naffe tulwane tuleme kolagana na sitaani sitaani ajja kuleeta obukodyo bungi n'owooluganda bwe tunaabeera nga tetwewaddeeyo kumwegobako tujja kuba tukifuwa tukiza munda ng'oli akabira eddiba ly'enjobe teryange litobyennenge olwaleero Katonda agenda kutuyamba atuwanirire naffe tumwekwateko tumulage bwe twagala okumyuliza emitima gyaffe so si byambalo bwe tunaabeera nga byonna byatulagira okukola mbudde buno bw'ekisibo tubikoza masappe nakweraga tujja kuba tuviiramu awo bannange twetegeke Katonda waali okutuyamba kale nno bino ebintu bijja kusoboka singa tunaaba twewaddeyo Katonda tumuuliza emitima gyaffe so si byambalo kale n'abooluganda tuleme kwesiikulira kikunju ng'owoolukuku munnanga ali enjovu anti olwo nga tulemeddwa okukola ekituufu ani tugenda tukola ekikyamu bannange twesabire Katonda waali okutukwatirako abaganda bagamba sekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okadduka ate sekawuka munnange kagwa mu nvubo bw'okalaba ng'osammula eri sekinyomo kitwala nswa munnange bw'okiraba ng'okitta omutabaazi gw'amanyi gw'akuba engabo sitaani naye agenda kulaba ababe baagenda okusigala nga ayongera okusika ngazza ku ludda lwe kati gw'oluganda bw'oneeteeka ku ludda lwa sitaani ogenda kuviiramu awo bannange twegendereze amagezi amangi gassa muganda agamba bassa n'abassa baasisinkana mu katale ekijonjo bannakyaggwe gyemuli kijonjo kyali eyo bakiriiri mu mukyaggwe kakati abassa n'abassa olugero n'olutegeeza nti ab'amagezi n'amagezi
buli omunga waeba sachi mubaloza bamagezi manji buli omwaga mbaka tandi nono fena tuli bagezi baage na nebasinka na mukatale ekijonjo hakati omuna asubiza munne yasibe tulye nomuna nasibe tulye hakati ononga asibye mu bibugobugo ononga ye asibye mu byo yabyanswa hakati onaga mbaye munange tulyo neryange yewe tuwanyisa neryange lya nyama ya mbuzi nja suno nze njagala te yanti ya eryange lya anti muna alimba munne kakati bule mune bagenda befuda bamagezi amanji bule mu amagezi ku munne kakati ogenda okutuuka kango ono gubasubiza erye nyama yembuzi mulimu bibugobugo ano yasubiza mune eryente ate mulimu ki mulimu byo yabyanswa kakati ne babeerawo buli omunga wa magezi manji handi bagamba kiri mtu kimanyiwa nnyini kyo kakati buli omu yaloza alimbye munne buli omu wa magezi kakati ogenda okutuuka nga byebyo waliwo obukodde bw'oyinza okuloza nti otaddemu oli mugezi sitaani tebateesa naye ogenda okukakana nga akumeze sitaani alina amagezi alina engeri gyatu sigala nti mupraisinga talina buyinza kyo nkimanyi naye alina obukodde bw'agenda okuleeta omuganda agamba nti anaawuubye ngo munnange embuzi agisiba ku luzibaziba ate omuwabutu alina emmere etabulwa gwatta kati ye sitaani amanyi olaba ne yezu yamanya nti asiibye ennaku kati zizinaana enjala ejja kumuluma n'aleeta obukodyo amayinja gano gafula emigaati ng'ate akimanya akisobola ne yezu mwewunyiza kubanga ye yamanya era naffe twesoomooze buli kibadde nga bamugamba ng'addamu mu ngeri ya bayibuli akwotinga ekigambo kya Katonda ooluganda twesoomooze gwe buli wakuteeka mu kusoomoozebwa ng'okwo osobola okukwotinga bayibuli osobola okuddamu ng'ojuliza kigambo kya Katonda yezu atusoomooza kakali n'omukwegayirira kwaffe tusomene ku bayibuli twewe omukama kati abooluganda bagalwa kino kye tulina okukola sitaani agenda kuleeta obukodyokodyo nga bungi ye ng'akimanyi bulungi nnyo naye obukodyo obwo tulina okuwewala tulina okubwewala tuleme kubeera nampa kimalo ng'ekkisa ly'embwa nampa kimalo kye kintu ekitalina mugaso ekiri awo ekkisa ly'embwa kino ekinyama ekibeera no ku bulago awo nini wano weegejjireeti wano okulinaana amatu kakati ekinyama ekyo bagamba n'abagire tebakirya kati tekirina mugaso ne bwe kiba kinene naawe wenna agenda okubeera nga kugamba weesenzeza sitaani ne twewaayo mikono gya sitaani oba ne tukola bino okusiiba kwegera nakola bikola bakisa nga tubikola mu ngeri yakweraga tujja kuba tufuuse nampa kimalo ng'ekkisa ly'embwa twesabire bireme kubeera bya bbula kalungi ng'ebirungo by'enkuba gye bawogerako eri ennyolerezi bbula kalungi ng'ebirungo by'enkuba eri ennyolerezi enkuba ennyolerezi egira mu budde batagisuubidde n'eryoka ereeta embuyaga n'ereeta omuzira yo byeyita ebisoko nene bwebireeta olwokuba bati bagisuubidde etonye na bubi teerina kyegasa batugane mu ttaka tenywera kakati owooluganda ne bw'onooleeta obukodyo butya obijja kubeera bya bbula kalungi singa tubeera ng'omutima gwaffe guli wala nnyo n'omukama twesabire Katonda atuyambe bannange tuleme kubeera bagayaavu bagamba amazzi ali mugambulago ate ng'awoza kimu wano wegattira omuyima omuntu olabe ddala sitaani akutwaliriza ekibi kikuzingako ate n'oddukire wa sitaani bannange tuleme kwewa sitaani amazzi ali mugambulago nti ate wano wegattira omuyima bannange Katonda wali okutuyamba tumukwate entege n'amagulu atukwatireko waliwo okubeera nti nno omuntu alaba sitaani amutwala ninga tetafaayo aba tuli mukwekwasa ndi munafu era bwe tuli bantu Katonda akiraba era bannange anti munaye sitaani yankemye batugambye ebyo bijja kubaawo tebijja kulema kubaawo naye twekwate ku mukama twekwate ku mukama ate bwe tugwa wansi tusituke penitensia weri yaffe okutuyamba bannange Yezu Kristo okujja kwe mu nsi yayagala kutuyamba tuleme kubeera mu ngeri yakusigala okuzirinda ng'omwana omufaasa bwoba omulamu olubugo waali nnyo tuve mu byase bwavu bwali dda gwe bagamba abejjereza omunyago nti banjera Yezu yajja mu nsi atuyamba atuwonye naye oluganda tunadda ku ludda olwa sitaani tujja kuba kugamba tufuukidde ddala abantu abazibu tujjukire ekikubo kitutente munnange n'omulunda gy'omusanga gy'omunoonyeza ebyo ebituta omwoyo gwaffe era bye bigenda okufundikira nga bitumazeewo twesabire twesabire w'oluganda weeveemu muganda agamba ettaala gye weekwatidde esinga ey'oyo munnanga kuvaako emabega
Katonda agenda kutukwatirako naffe tuerwaneko nga tuli ne Yesu oyo gwe tuwulidde musomeri okubiri nga bamwogerako yajja okulaba nti noffe olwo omusango gwayita ku Adam ne Eva kakati ye Adam waffe omupya ye ate yaleeta keeseddeka neema kutuyamba ffe tusobole okubeera nga tetuzikirira. Kale no Omuganda agamba amaaso g'omulungi gagoba ennyonta naye era n'ekyenyi ky'omubi kisabira eky'omulungi amazzi. Kale no twesabire Katonda agenda kutukwatira katuyambe. Jukira baali bateegaya abaaleeta olutindo ku nnyanja Nalubaale ne batanula okuwunguka okugenda ku bizinga by'ebuvuma. Abateegaya be bano abazungu bo baali tebeegaya buli kimu nga bamanyi bakisobola. N'olwekyo baateeka olutindo bali bwe baaluyita mu lutindo ku mirembe gya Ssekabaka Mwanga ne telwali lutindo just kyali kidyeri ekinene ennyo bo ne balabanga abalubise lwonna ne baluyita olutindo. Munnange era ne bayitawo ne bawunguka ne bagenda wa ebuvuma. Kakati bo tebeegaya bamanya buli kimu kisoboka. Kakati naffe tuleme kwegaya. Tetulina kwegaya Yesu waffe gwe batuwadde gwe batugambye. Kuye kwe tuyita okufuna akeseddeke ennema waali tayina n'omugwa agenda kugobera bweru kubanga ye ekisa kye weekiri ate kyaluberera. N'olwekyo twesabire ebikemo bigenda kubaawo naye zitusanze singa tunakkiriza ebikemo ebyo okubanga Sitaani atuwangula. Twekwate ku Yesu yalina amaanyi yalina obuyinza ate yeewe tubeeranga tumwekutteko ngaate yawangula n'asinga Sitaani n'abanga takyasobola kumumega. Naffe tajja kutumega nga twekutte ku ye ne bwe tunaddukire wa Sitaani ajja kututta kabiri kamanda agava munnange mu kyokera ate ne gadda mu ssigiri. Kale nno twesabire Omukama atuyambe ebikemo bigenda kubaawo naye mu linnya erya Yesu tetujja kusobola kuwangulwa nga twekutte ku ye. Bannange twesabire ekisiibo kino budde bwa kusaka maanyi. Tewali maanyi gajja kusinga kubeera nga twetuwaliza Omukama ali ntugenda ne mu penitensiya n'atusonyiwa. Kale nno olunaku luno lutulage nti Katonda waali nnyo. N'olwekyo tuddukire gy'ali tetumuwa mwaganya. Katonda oyo w'ekisa waali okutukwatirako. Twesabire n'Omukama atuyambe byonna bigende bulungi. Wa Zabbuli agambye tusaasire ayi Mukama kubanga tuli boonoonyi. Ekyo kyo nkyogeddeko olwedde mukitegedde nammwe. Ssomo erisoose litulaze nti ffenna tuli bazzukulu ba boonoonyi naye olw'omwana we Yesu Kristo okujja Mukama waffe taddamu amaanyi. Kale nno bw'olaba embwego bwe w'ekiwempe ate ow'eddiba oba onooyita olaba Sitaani yeegeza mu Yesu ate olonze nammwe. N'olwekyo nga bwe tujulumye mannyo tujja kuwangula kuba ne yawangula. Ate nno ekisiibo kino kituyambe ate tusobole okuza Pasika. Nze Reverend Father Godfrey Katuse Mwogero okuveka mu kya parish mbagaza Sande nnungi nga twewala ebikemo nga twekwata ku Yesu. Omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuzza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna mweraba.